okuyimba mulimu ebyobufuzi kuweereza muziki wange asobola okutunda n'ebimasiri ku stage. Abantu bali mu nyumba bakuba digida digida kamukube empeta wale bamukubyemu remix obo ekibaita okukola ezo sente ziba sente zava mutwe gwange intellectual property naye obuweereza kyenjagala ate kikyuke ne mba nakampala bantunuulidde bwe mba njagala omulimu gw'obwa Lord Mayor nabyenjagala okutereza mu Kampala ebyendaba nga bifu nakugambye dda ebyobufuzi si music oyinza okuba nga obadde oyimba naye ate nga bwofuluma mu byokuyimba ofuse mubazi njagala bagamba nti politics tebamugatta togattika emisambo n'emmandwa politics kuweereza politics kumanya na kutegeera so akazannyo kano aka politics keetaaga abakategeera kubanga bobeera ngaoli mu byabuntu kajja kukonfusinga abantu kyebaagala be bakimanyi kyebalonda kyebali ku mitima so at the end of the day saagala kuwa magezi mangi kwanze siri kakensa w'ebyo ate siri mu bibiina bino ate sogera ku mannya g'abantu nze kyenjagala njagala obutebenkevu njagala nkuba ekifaananyi kya Uganda ng'erimu abantu nga tebeewalana politics kubanga politics akaluka lunaku lumu n'omuntu n'abavuga emyaka etaano n'abasiranya akaluka lunaku lumu omuntu n'akukyawa akaluka lunaku lumu omuntu n'akutula abitta b'ebijambiya naye nga tetwali badde tugamba nti bwe kiba nga kituufu nti politics tugenda kuweereza lwaki tutta twekuba lwaki twevuma twandibadde tugamba nti bwe kiba nga kigaanye ku saidi eyo ekoolyatwale